Uliwo ulida engomezo. Manya umanya anti program ekitiibwa kya Buganda. Yebe ingi deo. Olwaleero enaku z'omwezi kumi. Omwezi gwa kuna omwaka 2016. Munzikirize ensoke nkuliseyo mwe mwena abavudde obule neweya. Ne mujja okweta misinde. Ejiba deo encha ya leero. Nti mwebale nyo mwebalire ddala. Kubanga wetujeta abamu tufunamu ebintu bya mirundi ebiri. Tufunamu fengo bulamu bwaffe. Ate ne tufunamu nga tuyamba bamaama abalina ekirwadde kino ekya fistula. Mukulikeyo nyo mukulikeyo ddala. Nero tukombe mprogramu ekitiibwa kya Buganda nga twagala okutunuulira ekiyitibwa omuliraano. Bagamba nti omuliraano gwokya bbiri naye abaffe baba bategeeza ki? N'olwaleero nno tutambudde ebigere ne tuva mu kibuga ne tujja mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Bulemeezi ng'era ekituleese eno twagala kumanya bajjajjaffe baatwalanga batya gwe bayita omuliraano. Bulemeezi agamba ki? Bulemeezi abadde mulungi. Naye kizibu musana gwe tuyisizza bubi. Gwase nnyo. Weewaawo abakola ku Bukedde TV babuuzeeko era obeeyanjulire. Mbalamusizza nnyo bannange mwenna abaami n'abakyala. Nze gwe mulaba wano nze Scholastica Nalongo Kasozi Nankabirwa. Nandi wano mu kyalo kyaffe. Kino kyalo bakiyita bati? Kifunfugu. Ekisangibwa mu Bulemeezi. Ekisangibwa mu Bulemeezi mu ssaza lya Kabaka waffe gwe twagala ennyo. Nfanfe waffe tetwagala amukoonako. Kituufu. Nazzi kuno nga bagamba nti omuliraano gwokya bbiri. Bwe twogera ku muliraano tutekeeza ki? Omuliraano tubeera nga Luganda. Kwagalana mu buli kimu, kutegeeragana. Buli nsonga omuntu n'osobola okumanya ebifo waamulirwanaawo ne bw'aba agenze ng'alina gy'akyadde ajja n'agamba ti nno munnasiriiwo onningiririzaako ewange bw'abeera nga mwereere nga talina muntu mulala waka kale ne bw'aba ayina nga alina omuntu awaka naye era tekimulobera kujja kuga nti nno wange nti naku bweziti nti sijja kubaayo naye aba ewange obasuulizasuulizayo ku liiso. Nawe n'omanya nti muliraanawo nnyini mutaliimu. Oba mukyala yakyadde era naye asobola okukugamba bw'atyo. Nagamba nti munnange ngenda kukyala ku ofiisi. Ngenda kumalayo ennaku bweziti. Naye nti abato mbaleseewo. Naye waliwo ajja okusobola okubawa emmere. Naye era wabaawo ekikyamu. Oba nnyambirako. Kati ebyo nabyo ne bibeera awo. Edda byalinga naye kaakati omuntu atambula nga takugambye nakukugamba. Omuliraano. Ze nyumba ezirinaraganye ennya ebbiri eno dyo nekono ne maaso era nazo ebbiri eziba ziriyo gy'emirinaano kaakati nemirinaano egyo obaana bali abaakuliranga mu nyumba ziri ezitunoddemu eno nazino yabanga ennyumba kiki ng'omwana oli gw'olaba bw'azza wano omusango onaaba kabakabasikago n'amubonereza. Owaawali bw'atuusa ebijanjaalo ebibbo ne bitambula ogenda wakuno nono nono era kye twebalizanga nti weebale kundiisa ku mwaka muliraano. Enkoko bw'ensalibwa ejjibwako ebifi gyebigenda ku muliraano kubanga bebadde erya n'ebijanjaalo ebadde tireba yawano yokka. Ebiriiramu. Kano olwekyo nno kwategeera nti seggwanga yaffe eri twagigize ki? Twagiridde. Egyo emirinaano egyaffe egyedda. Emirinaano egyo bwewabanga nga waliwo okusoowagana si kyalo ayita owomulinaanne bayingira mu nsonga za mwana za bufumbo zamwe za waka ne bigweraawo ekyalo ne kigenda mu maaso gyemiki gy'emirinaano. Kye bayita omuliraano mu Luganda kye bayita okwagana abantu abali awamu kimanyiddwa bulungi okuva edda nedda mu bajjajjaffe ng'era waliwo n'engero kati engero bagenda abantu bazivaako buli muntu akola bibye naye nga okuva edda nedda nga waliwo olugero olukulu ennyo olugamba nti omuliraano gwokya bbiri kati olwaleero bw'osanga ku mulembe guno omutebi ku mulembe guno gwe tutambulirako osanga omuliraano gwava mu kwokya bbiri kati guyinza okwesanga oliaga nti omuliraano gwokya kkumi olwaleero ebintu bizze mu kifuula nnenge
ne bategeeza n'ebintu ebitaliiwo naye nga ekyagambibwanga nti omuliraano gwokya bbiri nti ekizibu ekyagwanga ku muliraano nga ne ku muliraano omulala kiba kiguddeyo kyeŋŋamba kyekiriwa nti olwaleero oyinza okusanga omuntu n'afuna ekizibu ku muliraano ow'omuliraano n'asirikira mu nnyumba nga tavuddeyo kumuyamba wakati mu ekyo tebyabeerangawo mu bujjajja mu bajjajjaffe tebyabeerangawo mu Buganda tebyabeerangawo mu nsi kati omuntu olwaleero omuliraano akeera ku makya n'agenda mu mirimu n'atambula n'agenda nga tategedde nti neyiba munnange bwe tuliraanye yasuze atya kive nnyo tekirabwanga mu bajjajjaffe si kwekwagalana si gy'emikago okulaba nti emiriraano olwaleero tegikyayina kwagalana twagala tukomyewo obumu obwogerwa nga tutuukiriza buli lwe tukomyawo obumu kwe kumanya nti tujjukire ebyedda ebyedda nga tubijjukira mu ngeri entuufu esaanira nti omuliraano guba muganda wo nga bwe muzaalibwa olwaleero engero ezajjanga mu bajjajjaffe zitandise okuvaawo emiriraano tegikyalina kwagalana mu buwangwa bwaffe wano n'enkola ennungi mu Buganda nga twagala omuliraano bwe gukwatagana n'omuliraano gwe bayita omukwano era tegusobola tewabiyinza kubeerawo nayinza kuba ŋŋanga kubanga baga nti abantu abo bali bumu mu kubeera obumu kitegeeza nti yenkulaakulana era kwe kutuusa Buganda ku ntikko Nalongo edda nga bwe tutambule ntujje n'ebulemeezi amaka gaabeeranga geesudde mita mpanvuko muliraano ali wano gw'oli eri emiriraano gino gye twogerako gye gifaanana gitya emiriraano egyo edda abantu baali batono ate edda ng'omuntu omu abeera ne mayiro z'ettaka oba iika kaakati bwe gyesuulanga wanoosanga ennyumba emu endala n'ogisanganga mu magweri lino lyonna ttaka ly'omu naye kaakati ebiweddewo ettaka litwaliddwa ettaka bali kumpanyiza kwega mu bintu bingi olaba bulabi bantu nga bagamba wano si wamu muveewo kati olwaleero omuliraano tegukyatwalibwa nga gwa kitiibwa oyinza n'okwesanga nga ali ku muliraano baga nti ani asula awo nti nze simumanyi si buwangwa bwaffe era okuva edda mu bajjajjaffe ng'oli bw'abeera muliraanwa nga tayinza kukola kintu kyonna nga muliraano waawe tamanyi kati olwaleero bigenze bivaako bye njagala nkugerezeeko ku nsonga y'okwagalana ku miriraano abantu b'emiriraano baakolanga omukwano ogulina kati okuddawo okulaba nga tutwala eggwanga Uganda mu maaso n'okutuusa Buganda ku ntikko nti emiriraano girina okuddayo gikole nga bajjajjaffe bwe baakolanga kubanga buli we tuva ku nsonga eyo tewali kitambula mwaka gw'1945 abakyala aba Mothers Unions bagenda e Bulaaya naye olw'obuzibu bwa Bulaaya bagezaako ne balimba batya tyaffe tetunywa sukaali ate kambakatekatekinya nga sukaali bamuwono so buzibu bwa sukaali kulabika tandi bwetuuka bali bajje bakyala eru ono yagenda okgenda okakananga mu kikopo akubyemu obujiiko bumeka nambuga nti webutwali eri watekangamu katondo nti this is Africa eri Bulaaya nakitegeera nti tebwali butanywa sukaali yali mbeera kaakati naffe nobwotunuulira omuzungu enkuzibwa gye babakozezaamu nabo tebakyagyegomba naye yatuuka okubeera nti erinna ne reversible naye ffe abakyalivansinga nga tulina abaana baffe nammwe mwaba obukibuga njagala kino kibakwateko bwe mukubaganya emabega nga omuzigo gwo gutunudde eno gutunudde eno nga tumanyina asula mu nyumba omu kikuzira kitya ku lwesabiiti bwetoolola abantu abo n'obabubuzaako tukizeemu amaanyi ffe tusinga obungi ate ffe tubeere ekyokulabirako bwe muvaayo nga bwe muvudde ne mujja mu kyalo buli omu ekirungi akisuubira mu ggwe empisa ennungi okwogera okulungi okusanganamu ebitiibwa babijja mu ggwe naye ate agenda okugenda okutunulira ng'asaasembayo n'amayisa amabi ate atandikiramu apa mu kibuga kale nno nammwe ab'omu kibuga
omulinano njagala mugusemu ekitiibwa era mujagale ne bubogeza oluganti wengeze mukyalo oliye baka okutukuliruddawa kuliwo neno tusuba busibe bagamba ati oh, kati nakusatu tuma iyo ajagira ki jali kyobulola bulayo omuntu afira mu yomu ne basaka kati bana kubanga yo omulesi wa matabu lwajja ateka ku mulyanga natambula owa mauli nosanga wentu kubanga ite kyali abebyo nokati yee ngatagulawo polisi niyo kijogendo kumenya ngombe cyaje yakaranda ebi tulemeko bitoka ko wano ngatukyali baramu ne bajanya namu bakitafwe ngatukyalaba katubazimbe tudrobujja Katonda yagamba abayisirayiri nga bavudde mu busibe e Sayuni e Canaan ye Iraq n'abagamba nti mpulidde nga mukaaba era nga mukowoola muyimuke ekirindi muddeyo mugende muzimbe Yerusaalemi ekijja n'emifubeeto gyakyo giraba gino gy'obadde omubuuza nagyo mugizimbe naye kalumwasabiranga mugizeewo ne bagamba nti mukama Katonda bozizza omusibe ku Sayuni ne tubanga abaloota nabo mwabafu bujjudde sakyonezeko nga ninga mukama Katonda tukoledde ekikulu baazimba tebakizimbira lunaku lumu Yerusaalemi emiriraano egyedda katusookere naku byokulya wabangawo kyetuyita amadiiro nga batuula okulya ekyemisana ne bajjula emmere omanyi mu bakadde baffe kati enkola egenze evaawo omuntu bwajjula emmere ayinza nogijjulira gyagijjulidde naye kyategeezanga obumu nga edda nga wabeerawo kyetuyita olujjuliro kati olujjuliro olwo bwe bamala okujjula emmere nga babegako twalira maama wo batuma omwana maama wo wewe omuliraano yeeyiye emmere tennajja naye yafumbye naye kitegeeza omuliraano nti ono asoose okujjisa ne bakeera ku makya ne bamala okubeera nti bamaze bano bagiisizza nga bagenda ne batwalirako owoomuliraano emmere yeegenda okuba ng'eyidde nga n'okulya kulya ne muliraanawe yamaze dde okulya n'oli naye oba sinakindi naye okubeera nga kati aa kaakati dira enva zino ozitwalire jjajjaawo oba maamawo kati obwo obumu nga bulaga omuliraano ogwagalana tuli mukutunuulira omuliraano bwe gwabeeranga edda oba oliawo n'ensangi zino nga nalongo bwagambye nti ebisinza okutattana kubeera nti ebyobuwangwa n'ennono byo twabisudde kasooke tuwumulemuko tukole ku nsimbi tuyere ku lunono mazi n'oluvannyuma tukomewo naye nkugamba nti tova ku Bukedde TV kubanga ebirungi mbikyajja